Tukole. Home Connect Properties, it's a real estate company. Home Connect Properties is a real estate company. Okay. Tukolachi real estate company kolachi. Tukwasaganya okutunda no kugula ettaka na mayumba. Wabulanga tuina ne department endala jetwandise property management department. Property management department etegezachi bobanga oli landlord oli landlady tukuyambako oku maintaining amayumba go okusoroleza rent okuscreening abapangisabo na buli kimu abapangisabo kyebeetaaga ne tukibatuusako on your behalf. Okay. Ekibuzo kyombuza kituufu mu real estate tuina mu ebyapa ebyenjawulo ate era waliwo n'ettaka nga terina kyapa. It's tero kuita ettaka lya Kabaka. Eh, ya mairo. Ah ah. Kati ya mairo liliwo, maybe ya kati ya mwezi. My land kati feje tukola mweno Home Connect Properties. Kati liye ya Kabaka kubako lizi bebebe baita nti no renewing after a given time, no sasula Buganda land board or something. Okay. Kati fe Home Connect Properties estida tuliteka ku my land. What does my land mean? Omuntu ngalia yonga gwe agendo kubeda nyini taka eyenkomeredde. Nyini taka eyenkomeredde yaliwa. Nga tugenda kukolera ekyapa kifulume nga kiri manyago ng'oluvannyuma lw'ebbanga tewetaaga kuddamu kusasula busuulu oba ku renewing. Obusuulu buno busasulwa ddi? Ekyo kikola nnyo ku ttaka lya Kabaka. Ekyo kikola ku ttaka lya Kabaka. Ffe essira tulisa ku my land. My land nga gwe nnyini ttaka ey'enkomeredde. Tewali agenda kugamba nti after 90 years ogenda kuddamu osasula liizi. No. Kati ffe ekyo kye tukolako. Nti w'oba oguze ettaka mu Home Connect Properties obeera nnyini ttaka ey'enkomeredde. Ekyapa kino bwe tukituusa ng'oguze ettaka gye tuli. Ne tukijja mmanya ga Home Connect Properties ne tukiteeka mmanya ga wale. Kiba kikyo. Gwe nnyini ttaka ey'enkomeredde. Teri muntu agenda kujja ku konkone nti ate munayadde ekyapa kiri mmanyago oyina okurenewinga oba oyina okusasula. Kasita kikyuka ne kidda mmanyago ng'oguze ettaka mu Home Connect Properties. My land kiba kiwedde. Nina kintu kyenjagala okumanya. Yes, naba musanga okusomoozebwa n'abantu bana abajjo bawagira n'abantu abajjo bagulaka amataka. Of course bibaawo buli business ebeera ne challenges. Challenges zibeera wa zitera nnyo okubeera mu bantu abalina ettaka nga tusetolinga ba squatters. Yezonga lwaki bwe tuba tusetolinga ba squatters ng'oleese ettaka lyo mu Home Connect Properties tubeera n'emisomo. Ninako nsobola okuba n'ettaka lyange lese nyina ettaka eruweero nga muzeeyi yalindekera oba mama yalindekera oba tata yalindekera. Yes. Nenjagala ndi bakuze. Yes. Mwaba Home Connect kikirizibwa. Yes. Kisoboka as long as ettaka lino oyina waliwo abamu nga maybe ekyapa kikyali mmanyaga muzeeyi na as long as oyina letters of administration eziraga nti ddala obuyinza bwabuyina yadde ng'ekyapa tekinnabakola ki kukyusibwa kati olumu oyinza osanga ng'oleese ettaka eryo tuligule naye nga liriko ba squatters. So liriko abaliko abeesenzaako oba abamu abasenze kuliko ab'ebibanja ow'ekibanja yaani ye muntu nga ali ku ttaka naye nga siye ali mu kyapa siye nnyini ttaka eyenkomeredde beba abagula kungulu naye nga teyeeguze ddala tali mu kyapa taba na kyapa I think it would be better n'ogula ettaka okuva mu Home Connect Properties erya my land. Why? Nti omuntu ayina ekyapa kikuyambako nnyo even in validation omuntu ayina ekyapa abeera more valid than ono w'ekibanja. So kati awe nkugambira jangu ku Home Connect Properties tukuwe ettaka ku buli luguudo lw'oyagala naye nga ettaka lino lya my land nga mbutuufu gwe nnyini ttaka ey'enkomeredde nga teri agenda kujja ku konkone ate munnaye busuulu yaweddeko musangibwa tuongereyo nga sinagamba abantu bano gye tusangibwa tulina ettaka tugenda mukuumulamu katono nnyo then nga tugenda mukuumulamu waneeno omuntu osobola omugamba waayo we nansa nansa ku mastowa kati oyo yenna eyeebuuza Home Connect Properties tusangibwawa tebakubuzaabuza tulina offices bbiri zokka mu kaseera kano mu Kampala bbiri zokka tulina main branch eri Nansana kizimbe kya Opportunity Bank. Opportunity Bank ojja kuba wakayisa amafuta ga Meru petrol station bbiri zeri opposite baziyita Meru osobola okuviiramu ku ngabo stage kati opposite n'engabo stage we wali ekizimbe kya Opportunity Bank tuli ku mwaliro gw'okubiri bw'obeera wansi ojja kuba olaba nga level 2 yonna eriko HCP oyagamba nti nze ndi kumpi ndi mu town jangu ku Mabirizi Complex. Mabirizi Complex kye kizimbe kiri opposite ne Mapeera. Tuli ku mwaliro gw'omusanvu ekisenge 28A. Oli waddembo kozesa lift oba madaala. Olufuluma lift oba madaala gw'okozesa. Ojja kuba olaba offices zaffe nga ziriko HCP. Kitegeeza ki? Home Connect Properties. Ah, waseka mawabuwamba. Guys, we need to go for a commercial break. We make some